ebwange litalina nguudo mutuuzo omutuuzo n'erinnya lyolulira oli nobeera nga tonna kyosobola kumusa mutuuzo minisita omulamba ng'oyo kukyanja nsiko kyekikuta oba ge wazimba ennyumba omutateekako nzigi ekyo kijo gwabantu baleka abalina ennyumba zaabwe ne bateekako emiryango ne beggalira minisitiri ly'omutuuzo ddengulu ayidde omuminisita ayidde omuminisita mutuuzo yayagadde naye amanyigireko ku ebyo olulyene bintu byakiyaayo minisita mu ngambi pulezidenti museveni twebuuza yakongoolonda abwa minisita kakati oyo naye abantu bamulinze bamulinze ewaabwe mu konsituwensi abaleetera ebintu abaleetera ebyokukyalira ensiko byokwena okutegeeza abantu abakuma mu palamenti kati tubategeeza nti bannange kuvego ebintu bibiri tebisanyibwako kalica obuwangwa bw'omuntu n'eddiini ye kyobola ntulwali ne tugwedda ku byobusiraamu tozanyira ku busiraamu gakadde kalica z'abantu muziveeko mujja kuleeta entalo mu nsi abantu zebatagala omuntu kukalicayo ku ddiini ye neggwanga afiirawo naye mutuuzo tukugamba piisi kiddayo bakuteeketeeke bulungi oba omwami yagikugambye n'ogatika abiwanise bulwanisa abantu theyahape bidebyo ebintu byabwe bwe baleke kubanga ate abantu bajja kuteekamu akajanja balagire abakyala tikati mwenna ate muddeeyo bupya twambala fuuti namba